Abasuubuzi b'omukiyembe mu kibuga Kampala wamu n'abasuubuzi mu katale k'e Nakasero badduukiridde abantu ab'enjawulo abali mu bwetaavu nabo basobole okuyita mu nnaku enkulu. Oba twagituumye erinnya Bugiri Charity Tour nga twakulembeddwamu omukulu ono. Bantu bonna b'olaba wano eno gurupu gye tuzze nayo yagikulembedde. Tuzze sikola bya njawulo wabula tuzze okubaako obuyambi bwe tutuusa ifamire eno. Bano nga bakulembeddwamu Ssebuyungo Henry, Kauma Ronald, Wanyana Lita ne Nambuusi Shamira nga bakulembeddwamu abakulembeze b'ebitundu bagabidde amaka agasobye mu ataano ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo omuli emmere, engoye, sabbuuni, kaali, ebitabo n'ebirala. Muno mwe basanze abantu abali mu bwetaavu obw'amaanyi okubadde namukadde Joyce Kirabiro ow'emyaka 9 ng'abadde asula ku kiwempe nga talina kyakwebikka ng'ate n'oluggi mu nnyumba lwavaamu. Okwiraba ku maama ono abadde talina kintu kyonna kyonna naye kye tusobodde kye tumuleetedde. Tumuleeteddeyo ku bintu tumutaddeyo ku nnyumba naye talina omufaliso naye tumusondedde. Bamusondedde omufaliso omupya n'ebyokwebikka nga bano basabidde bazira kisa mu ggwanga lyonna okubakwatirako okuzimbira munnamukadde ono ennyumba. Basisinkanye omuwala Makula Zainabu ng'ono yazaalira ku myaka 15 gyokka nga yali mu kibiina kya mukaaga abannyonnyodde nga bwe yazaala omwana atatuuse era n'ababuulira ebizibu by'ayitamu nga maama yekka kubanga omusajja adduka ng'amaze okukitegeera nti Zainabu afunye olubuto. Ekiseera ebimumbeera nga sirina sabbuuni omwana nga sirina n'ekyokulya etatomwana olwamugamba nti olubuto na nzirukako nasawe nomujajja abategeezezza nga bw'ayagala okuddayo asome. Kuba embeera bambi gyali mu nsi nnungi so kyonna yonna kyonna kyabasobodde kyonna kubayitaba okuddayo okusoma embeera si nnungi ate n'ekirala yeetaaga n'okulabirira omwana akyali muto naye yennyini akyali muto so obuyambi tukyetaagira ddala yina abasobodde tujja kuba basanyufu okubanga. Abakulembeze b'ekitundu nga bakulembeddwamu Godfrey Sira basiimye enteekateeka eno era ne basaba abantu abalala okwongera okubakwasizaako. So tusaba bonna abali eyo ng'osobola okuba n'omutima ngaogwaffe ojja otwegatteko olere wamu tusobole okuyamba bannaffe.